tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Africa yona tuwuliriza Lugonvu Show. Dendake Bulaya, Latin America ne Buarabu chikolenga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu, tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata, mwana Lugonvu muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu yeka, walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata, Lugonvu muwulire alina ensonga. Nkufu okwekkaanya kukwo n'okunyumirwa kukwo obubalagaze n'obugigi bw'abano abasaalimbidde mu mbuga ya SSEDDUGGE. SSEDDUGGE w'omwaka guno ddala SSEDDUGGE ngambye ddala SSEDDUGGE 2022 nka wewa olwaliro ennaku z'omwezi tubalabira mu 8 omwezi gwa 12 omwaka 2022 tusigaza olunaku lumu lw'okubanga tugenda ku finals eza SSEDDUGGE 2022 tusigaza olunaku lwankya enkya tugenda kubeera mu kuwummula tugenda kubeera mu kwegeza mu kusetinga ebibuuzo okusunsula okusula n'okuyingiza biriwo ebigenda okgenda naye ng'olunaku lwalero tugenda okumanya ani owookusatu eyegatta ku mbuga ya finals eza SSEDDUGGE 2022 wakati wa Sempija Patrick ne Nabayonga Betty nkwaniriza nze Ssentongo Frederick Lugonvu gyesinzira okubeera ng'otulaba abali munda mu ggwanga Uganda n'abali wabweru wa Uganda mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala sirinzeka nga bulijjo Hajabu Simwogerere yamaze dde okubanga agoba bumale katubuuzeeko tulabe bwe tugenda okutambula. Abatulaba n'abatuwuliriza okusinziira ebweru w'eggwanga ne munda waalyo mwebale nnyo mwebalire ddala okutugoberera naffe weetuli n'olwaleero tuzze nnaku z'omwezi 28 omwezi guno gwennyini lunaku lwa kusatu tuzze tufundikire Olukontana oluddirira Ogwakamalirizo era olwaleero tunagenda oddumala nga tumaze okufuna omukontanya owookusatu yeegatte ku babiri bali okuli Faizo Kalungi ne Vincent Makumbi kwegattibweko olwaleero tufuere nga tufunye abavunkanya abasatu abagenda okuvunkanira obwa SSEDDUGGE 2022 abavugirizi baffe mutukoze bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala naffe weetuli era tugenda kukola omulimo nga bwe mugusuubira. Webale nnyo Hajabu Simwogerere era nga bwakisinyiza njagala okubaza banaffe aba Balubwama Local Agro Enterprises batukoze obulungi obutali butono bano bagamba nti agenda okumalira mu kyokubiri agenda kubanga asitukira mu agenda okumalira mu kyokusatu yagenda okusukira mu TV flat screen ate nga agenda okumalira mu kyokubiri banafa ba high energy electricals bano bali mu byamasannyalaze okuwayalinga n'ogakuyingiriza bagamba nti agenda okumalira mu kyokubiri bagenda kubanga bamuwa olubaati lwa sola ne solar system yonna. Twagala okwebaza CS School of Deco bano begatta ne banafe aba Wandege ya Imaging Center ne babudaabuda omukyala anaasemba okufuna obubonero obungi oba anaasemba okuva mu luvunkana olwa SSEDDUGGE 2022 ono banafa aba CS School of Deco bamuwa emitwalo 30 mu cash ate nga Wandege ya Imaging Center yamuwa simu seereza kapyata oyo ye mukyala ajja okusembayo. Twagala okwebaza Focus Construction bano batuvugirira n'ensimbi obukadde bw'eza Uganda bubiri beddu ate nga jjukira nti bali wamu ne banafa ba Hillview Primary School Matanga abatuwa ekyapa ky'ettaka era nga Focus Construction yezimbye Hillview Primary School Matanga okutuusa nga baga nti tugigyeko engalo ogwaffe guwedde. Twagala okwebaza Lwengo General Hardware ebyokulya ebyokunywa entambula na buli kimu ensimbi zibadde waabwe. Production worker Lwengo General Hardware yebadde esasula. Twebaze Malakai Ecology
Malakai Ecology buli kyolaba wano tuli mu kifo kyabwe batuwa kyabwerere ne bagamba nti ebisulo maridadi taratibu tewali gamba nti ki eyo ye Malakai Ecology. Bano bagamba nti obanga ova ku kisaawe Entebbe wakajja mu ggwanga Uganda ne bw'obanga obadde wano mu Kampala obanga obadde wabweru wa Kampala oyagala okuwummuza ku birowoozo jangu ku Malakai Ecology. Mu ngeri ey'enjawulo twebaze ttiimu eya Lugomvizi Show Group mwebale nnyo mwebalire ddala. Bagamba nti omuwanguzi anaakwata ekyokubiri ku system eya sola bagenda kumwongererako emitwalo gya Uganda 50 beddu. Abo bavugirizi betutambudde nabo. N'olwekyo mu kaseera kano munzikirize Ssebyuma abeere nga atuwa omudigido ogugenda okwaniriza abavunkanyi baffe abaleero. Ssempijja Patrick tukwaniriza mu mbuga eya SSEDDUGGE, n'abayunga Betty tukwaniriza mu mbuga eya SSEDDUGGE. Ensi yonna egabegese amawanga 75 eddakiika 6 ennaku 30 eza SSEDDUGGE bwe weegayaalirira gwaswala nateera lubase owootulo tusiibule essimu gikyajinge emirimu gikole misana anti SSEDDUGGE akomyewo ku Lugomvuzi Show SSEDDUGGE 2022 SSEDDUGGE 2022 n'olwekyo tubaaniriza abatulaba nga musinzira mu bitundu eby'enjawulo mwebale nnyo. Abali mu ggwanga erya Kenya, abali e Kisumu, bannaffe abali e Mombasa, abali e Busia ku luuyi lwa Kenya, bannaffe abali e Malaba, abali e Nairobi, mwebale nnyo mwebalire ddala. Abatulabirawo ku bagiyita Jomo Kenyatta International Airport mwebale nnyo mwebalire ddala n'okutumbula Lugomvizi Show. Hajabu Simwogerere yatusinga amateeka n'ebiina okugobererwa mu mbuga eya SSEDDUGGE. Bwangu na bwangu nga mutezi wa nkwale abatuuliriza n'abatulaba tutera okwogera ebingi naye nga mugamba nti mwe mulinda bibuuzo ate era nga naffe bye byatuleese naye ate tetufubutukira bufubutukizi tumala kubyetooloola ate naawe n'otandika okunyumirwa ebigenda mu maaso mu mbeera ey'engeri ng'eyo. Bannaffe bano abavunkanyi b'olunaku olwaleero ekyokukola bakimanyi era kyekyabaleese naye mukigoberedde mutya. Tugamba nti obubonero 3 obuweebwa oyo asse ekibuuzo mu bulamu bulukufu bwakyo. Senga kikulema munno abawadde embo kironda naye bw'alonda ebimulakira akabonero kagenda. Ekyo kikulu. Munno bw'aba abuuziddwa ekibuuzo ng'akadde kakyagenda mu maaso kitegeeza nti ago kakyali kaddeke. Toteekwa kumubakira, toteekwa kumwanguyira, muwa akadde kagweko olyoka ogambe nti omulonda. Bw'onoomutaataaganya emirundi egy'omuddiriŋŋanwa oyinza okutekirwako akabonero. Embeera y'okutiisatiisa munno, embeera y'okumutunuulira obubi, embeera y'okumukangukira, embeera y'okutwagga n'omutunuulira ng'agenda okumukuba tekkirizibwa kubanga eyinza omulemesa okutta ebibuuzo. N'ebirala tujja kgenda nga tubigoberera olwakadde okubeera nti tugera kagere buli ali wano abadde mu SSEDDUGGE ku mutendera guno. Ekitegeeza ebigobererwa abimanyi bweso. Tutambulire mu buufu obwo abatulaba n'abatuwuliriza basobole okunyumirwa akazannyo. Webale nnyo Haji Abu Simwogerere ewataliko twala kadde nja kutandikire wa Ssempijja Patrick olamuse ku bawagizi bo abakulaba ate n'okuwera ddala nti okyali ku kyapa. Nze Ssempijja Patrick balamusaako mwenna abatulaba ku Lugomvuzi Show. Nebaza abawagizi bange mwenna mwebale kumpagira n'abawagizi ba SSEDDUGGE mwenna mpeera nti ngenda kusimbukira mu kyapa.
webale nnyo Nabayunga Betty. Amanya nze Nabayunga Betty nga nva Kalungu mu Buddu era nga neesimye okubanga ndi neighbor wa Hillview kubanga awe mpitere matanga n'engende waka mazima era nga nebaza abavujirizi n'abategesi ba SSEDDUGGE n'abavujirizi nti mwebale tuteeramu kutuwagazisa kintu kino nga Mukama ye mubeezi eyakikolanga bulijjo musabanerera kinkolere. Omusaba ne leero akikukolere bwe kibanga kiri bwe kityo nze nja kutandikirawo okubanga mbatambuza nja kutandikira wa Sempijja nkuwe kimu Nabayunga kimu nkomewewo kimu Nabayunga naye mwongere ekikye Sempijja wanjisebo birungi si birungi ono yali mugundiivu mu ggwanga lya Saudi Arabia era ng'atera okuwandiika nnyo ku lulyo olulangira era kigambibwa nti kyekyamuviirako obuzibu ne bamumiza omukka omusu mu Buturuuki oba gye tumanyi nga Turkey. Mpa erinnya lye. simumanyi sebo kikuyinza obuzito kimuyinze obuzito namwenenya oyo si mulala ye Jamal Khashoggi wamuwulirako yesebo gwe baatematema ne bannyika mu asidi kigambibwa nti yenzita gye baamutamu. Tugende ewa Betty Nabayunga. Wanjisebo Nabayunga yesebo ono yamyuka omukulembeze w'eggwanga erya Africa erya America. Ono yamyuka omukulembeze w'eggwanga erya America. kikuyinza obuzito Ne kibanga kimuyinze obuzito oyo si mulala ye Kamala Harris. Ne tugende ewaani Sempijja mu kaseera eggwanga erya South Sudan we lyafunira obwetwaze ani eyali akulembera eggwanga erya Sudan. yali President Bashir Yali President Bashir Omar el Bashir obwa SSEDDUGGE busatu. neyanzizanyo sebo okigudde bubuufu yoga Nabayunga wanjisebo mu kaseera eggwanga erya South Sudan we lyafunira obwetwaze nga terinafuna bwetwaze ani yali akulembera ettwale eryo nga likyali ttwale terinafuuka ggwanga eryetongodde. kinyinze sebo Kikuyinze. mulonda kikuyinza obuzito Ani alonze? Sempijja londa mpulire. yali John Galanga de Mobile. Nemba nze nga mbanyukidde wano si bwe guli kamu katudde. Kale tugende bwe tuti ndiwa Sempijja Patrick Sempijja wanjisebo ono yaviirako Nakisasa ku kisaawe kya Nnyonyi Entebbe saako ne kampuni yonna eya Uganda Airlines nti engeri gyefunamu omulimo yali yakiwunjukira era bw'atyo n'agukola mu ngeri y'agadibenga lye. Yali ani ono? Jennifer Bamutulaki busatu obwa SSEDDUGGE. neyanzizanyo sebo okigudde bubuufu yoga Betty wanjisebo ani mukulembeze w'ekibiina ekifunzibwa n'ennukuta PPP? ye omukulu Honorable Abedi Bwanika. Omukulu Honorable Abedi Bwanika. Ntereezaamuko
Jabberi Bidandi Sali. Jabberi Bidandi Sali. Jabberi Bidandi Sali obubonero busatu. Okigudde bubuufu yoga. Era mpuliddeyo eri agamba nti kyekyo lwaki owaba. Aha. PPP, People's Progressive Party. Dr. Bedi Bwanika wa PDP. Kale netugende wa Sempija Patrick Sebo. Sempija Wangi Sebo. Mu lulimi lw'abayizi okwandaza kiki? Okwandaza kuleekaana nga muyiga ensolo eryoka ejje egwe mu lutuula. Okuba kuyita kwamira oba kwasira kyoliko. Tafunyeewo kabonero n'ow'e Kalungu n'aga nti ebyokuyiga sibimanyi. Temuwa kabonero. Nani? Nabayunga Betty. Nabayunga? Yes, Sebo. Mu lulimi lweru. Yes, Sebo. Lwakuyigga lwe tuba tutambuliramu. Yes, Sebo. Mu lulimi lwakuyigga lwe tuba tutambuliramu. Yes, Sebo. Senga omuyizzi atandika okufuuwa eŋŋombe naye ng'eŋŋombe ebigambo ebivaamu bigamba kalakata ensaka. Bubaka ki bwaba awa abasigadde eka? Abasigadde eka? Nandigambye nti abeera abawa buli omu okusobola okutaayiza ekitundu ekyo mwe basuubira ensolo mweyinza okuva. Ebigambo abawuliriza n'abatulaba babiwulidde bulungi, naye abatolobya empandiiso bagamba nti tebajja kuwa kabonero wadde ekitundu kyako. Kikuyinza obuzito. Omuyizzi ali eri ku nsiko, eŋŋombe gy'afuuwa kalakata ensaka, eri gye yavudde kitegeeza nti omuyiggo gukoze eki? Gutodde. Mu kalakata ensaka ennyama nkola ki? Tuleeta. Obubonero tabozzeewo. Siwumuliraawo? Owummuliddeawo. Neyanziza. Bwe kiba nga kiri bwe kiti tuyinza okuba nga tulaba ebivudde ku mmeeza ey'eggattiro, naye nga nyongera okujjukiza nti oba ng'oyagala okumanya ebisingawo ku nteekateeka eya Hillview Primary School Matanga, ojja kuba ku ssimu 0752 64 74 22 0752 64 22 ye Hillview Primary School Matanga Masaka City. Hajabu Simwogerere yalina okusooka okuba nga atuwa biki ebivudde mu mbuga ya SSEDDUGGE mu luvunkana olusookedde ddala. Okudda mu kwoza ani akize ku ani akyaleebya, ani akyakuubedde, ani akameme gwe kakubye, katukuwa omugatte owulire SSEDDUGGE. Bakuyita kulondobereza. Yeeyanyageemu nti kabaka yankongoola. Nti senga teyakongoola wandizze na 10. Mazima. Sijja kubiddamu ebyo. Akadde kagere okukkakkana olukontana lugenze okutuuka we luli nga Sempija Patrick alina obubonero 7 nga Nabayunga Betty alina obubonero 3. Olukontana lukyayinda. Webale nnyo, webalire ddala. Kitegeeza ki? Nti singa Sempija ayitawo Nabayunga Betty n'amalira ku bubonero 3, nabukeera Lesta alikomawo wano n'addamu ekibuuzo ekifaanagana n'ekya Nabayunga okusalawo afuna ekirabo ng'omukyala n'aba asembyeyo okuva mu lwokaano. Kyokka ng'era Nabayunga Betty akyalina omukisa gw'amaanyi ogenda ku fayinolo eza SSEDDUGGE 2022. Ngenze wani Sempija Patrick Sebo. Sempija Wangi Sebo. twogere bwe tuti. Wangi Sebo. twogere bwe tuti. Sebo.
eno ye kilabu y'omupiira etwalibwa ekitongole eky'amakomera mu ggwanga Uganda. Gaddafi FC. Temumukombya kabonero. Mulonda Nabayunga Betty. Nabayunga Betty. Oyinza okulonda kwa Nabayunga Betty alangiridde alonda. Bw'afuna akabonero aba agatta ku buli. Bwe kimusuba aba atoolwako. Awo. Nabayunga. Walangiridde dda. Police. FC. Ekibuuzo wakiwulidde? Mukulu Federico. Mulonda ekitegeeza yakiwulidde. Kilabu y'omupiira ekitongole eky'amakomera Nabayunga atuwadde Police FC. Mumugyeko akabonero. Kikuyinza obuzito. Bagiyita Maroons FC. Kitegeeza nti Nabayunga alina okuddamu ekibuuzo kyonna bw'aba ayagala okusigala ku birabo. Nabayunga nzizewwo. Yesebo. Bwe guli. Yesebo. Eno ye kilabu y'omupiira etwalibwa ekitongole ekiwooza omusolo mu Uganda. Bagiyita URA. URA FC. URA FC obwa SSEDDUGGE busatu. Okigudde lubuufu. Yoga. Nja kusaba kamera emu egende mu Nabayunga Betty. Kamera endala ejje ewange. Ntwala akakisa kano okubategeeza nti Nabayunga Betty takomye kubanga ayina emikisa okugenda ku final, wabula kati ye muwanguzi w'ebirabo by'omukyala owa SSEDDUGGE. Katugende bwe tuti. Busatu abufunye. Tamalirizo ono. Nkyako nayo mu kampe enkalye. Nkyako nayo kamu. Tugenze wani. Sempija Patrick. Sempija. Wangisewo. Mu mawanga agali mu buvanjuba bw'Amazinga Africa, omukago gwa East African Community, ono ye yakoze ebyafaayo mu World Cup eri mu ggwanga erya Qatar. Mu kaseera kano ye Salima Mukasanga. Njagala ombuulire ava mu ggwanga ki era Qatar aliyo ng'ani? Ava mu ggwanga lya Rwanda, yabadde lifali mu Qatar sebo. Obwa SSEDDUGGE busatu. Neyanziza nisebo. Okigudde lubuufu. Nabayunga. Wangisebo. Ddamu kino. Yesebo. Buli ggwanga libeera ne munyenye yaalyo. Yesebo. Ngenda kuwa amawanga abiri ompe emunyenye zaago. Yesebo. Tugende ku Argentina. Pempe. Mbappe. Bufalansa. Lionel Messi. Webale nnyo, webali eddala temumukombya omupiira wagulabye. Mulonda sebo. Ani alonda? Sempija Patrick. Sempija alonda. Argentina, Lionel Messi. Otyo. France, Kylian Mbappe. SSEDDUGGE kam. Neyanziza nnyo sebo. Nja kukomawo ku final. Era Hajabu simwogerere ntwala omukisa guno kutegeeza emmeeza ngikulekedde n'abantu onaabasiibula ngenze kweteekerateekera Lwanga 3 ku final. Neyanziza nnyo neyanzeege era nange nkusiibudde naye we ngenza okusiibulira nga nkyabuzaayo ebibuuzo 2 buli muntu
kale byebibuuzo bina kale tutambule bwe tuti ngenze ewaani Sempijja Patrick. Sempijja Wanjisebo. tutambule omwaka ogw'2020 gwali gwa biwoobe mu ggwanga lya Burundi. Abaaliko abakulembeze b'eggwanga eryo babiri bwe baafa. Yes sir. Beebaliwa. Sibamanyi sebo. Kikuyinza obuzito. Ne Betty n'aga nti tajja kweteekera. Pierre Buyoya yafa COVID ne Pierre Nkuruzinza naye yafa. Ebibye tebyategeerekeka bulungi naye nga 2020 gwe gwabatwala. Yes sir. Nyenzeewa Nabayunga Betty. Nabayunga Wanjisebo. uliriza kino. Yes sebo. Mu kaseera kano omukulembeze wa Burundi yaani? Evariste Ndayishimiye. Evariste Ndayishimiye. Busatu obwa Sseddugge. Okigudde mu buufu. Akigudde mu buufu. Nfundikira. Yes sebo. Nani? Sempijja Patrick. Mu kibuga Kampala oli bwakugamba nti nsanga ku biwologoma oba we baayitanga ku biwologoma omulagirira otya? Sabakunzi ya musebo. Mu kibuga Kampala oli bwakugamba nti nsanga ku biwologoma oba we baayitanga ku biwologoma omulagirira otya? Kiganye abalaba Sseddugge 2022 n'abawuliriza ne beesooza ne beeswanta baga nti ako nange mbadde nkamanyi senga mbaddemu oyo yagenda yatya. Yogera bitono senga obadde wano oba oli awo byandikukoze ekyajabu. Ku biwologoma Container Village ogiraba we batunda eddagala ly'ebisolo. Yes sir. Tambula ng'odde eno ku ssaawa ya Queen. Ekizimbe ekiri awo ekitunudde mu lwano kye bayita Shoprite. Awo bayita oba we baayitanga ku biwologoma nga toto eri mabbali wano bwe wati. Kale tugende waani? Nabayunga Betty sebo. Nabayunga Wanjisebo. owuliriza Mpuliriza sebo. ng'Abayisiraamu tebannaba okufuna kitebe eky'Ekampala mukadde ekiriko omuzigiti gwe bayita Gaddafi Mosque. Yes sebo. Bayina we baali. Yes sebo. Bw'oba oli na Kampala lagirira omuntu ayagala okugendawo. Bali ku Old Kampala. Wano ku Namirembe Road. Ekyengulu wa Namirembe Road. Oba ku Old Kampala Secondary School. Okulira na Old Kampala Secondary School. Mpuliriza naye tonnaba kunga nti mmaliriza. Old Kampala Secondary School Namirembe Road. Waliwo okuva ku garage za Global ku bayitawo ku Bakuli. Kaakati awo ebintu ne tugamba nti oba bigaane bugaanyi. Kikuyinza obuzito. Ekifaananyi oba obadde otebereza butebereza oba obadde okulupya bukulupya simanyi. Naye wandiŋŋambye nti fuluma mu paaka empya. Fuluma mu paaka empya. Nga bw'ogifulumamu bw'oti. Yambuka n'oluguudo olwo. Namirembe Road. Ate oyo Namirembe Road ng'ofulumye mu paaka empya bw'ofuluma bw'oti salamu oluguudo osale bw'oti. Martin Road. Awo engulugulu awo. Naye Namirembe Road yali eri mu Basekalaala edda gye baayitanga Basekalaala.
bakkiriza nti obubonero bukusubye mu ngeri ya bwenkanya, temuwa kabonero ate noono tamulonze. Kakati ebivudde ku ggwandiikiro lya SSEDDUGGE 2022 byetwagala tulangirire, naye nga bwetulangirira twala omukisa guno okwebaza abavunkanyi mwenna, abakamera mwenna, abavugirizi mwenna, ne bannaffe abatukwatiddeko mu ngeri ezitali zimu okulaba nga olukontana luno oluddirira olwakamalirizo lufundikirwa. Lugenza okufundikirwa nga Faizo Kalungi ali ku luzannya olufundikira, nga Makumbi Vincent ali ku luzannya olufundikira, ate ne gwe tugenda okulangirira oba gwe ngenda okulangirira olwaleero ng'omuwanguzi yagenda okwegatta ku bali ababiri, tufune abantu basatu abagenda okuvunkana ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno gwennyini. Nkozesa ebigambo ky'okwebaza abavugirizi baffe mu lulimi lwenjogereramu bwe ŋŋamba nti mwebale nnyo, mwebalire ddala, oba oliawo mba sina kyensobola kwongerako. Balubwama Local Agro Enterprises, bakafulu era abakugumbula obulunzi n'okulima, mwebale nnyo. High Energy Electricals, abasangibwa Nansana, bakugu mu by'amasannyalaze g'enjuba nagali aga hydro agava ejjinja. Focus Construction, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Malaka Ecology, ke kafo nga Mukama tannaba kutwala Kewandyegombye okugendamu. Tebasosola myaka n'abazeeyuse n'abakuliridde n'abakyewulira essajja abamalako, nammwe babeetaaga. Malaka Ecology, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Lwengo General Hardware, mukoze nnyo, muvugiridde, mutambuza, mulabiridde, ŋŋambe ki. Hillview Primary School Matanga, ekya basale nino kiremerako kubanga abavunkanyi mwenna muli omwo, abateesiteesi nga ne Hajabu simwogerero mutwaliddemu tuli omwo. Kaakati awo n'abakamera bonna lwakuba bo ebyokuzaala bakyabyepena, naye baatugamba nti ku basalizi zino kwetuli, bwe muteebaza ate mulyebazaani. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Dr. Aida Nassolo ewandege yaawo naawe weebale. C&A School bano batimba ku mikolo ate ne basomesa abeetanira emirimu egyo, kwegamba bakola kukunyiriza bantu n'emikolo. Nammwe mutukoze bulungi. Oluvunkana nno lugenza okuwunzika senga beti ossa ekibuuzo ekisembyeyo wandibadde otukola bubi kubanga ebintu bibadde bigenda kukola kubaamu obwezigoolo. Olukontana lugenza okuwunzikibwa nga Beti Nanyonga, Beti Nabayunga afunye obubonero 8, nga Patrick Sempijja afunye obubonero 11. Kitegeeza ki? Nabayunga nga balangiridde dda ye mukyala akize mukyala munne oba bakyala banne mu SSEDDUGGE 2022. Ate ye Sempijja Patrick n'abeera nga ye yeegasse ku Faizo Kalungi ne Vincent Sempijja mu luvunkano olujja okubeerawo nga 3 omwezi guno gwennyini. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Eyo yebadde program Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu yeka. Walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire alina ensonga.